Okuba guvuga. I'm in some regrets. Yes. Wanjai. Nasuze bulungi nnyo okufa obufi. Ogambo ti oli bulungi. Ndikiri yasina de wanuma. Mugenzi Magufuli yagalamizibwa mu oluberera ku bijja by'abajjajja be. One thing I loved about him. Yep. Actually, I know that he's the only true African son. We talk of now. Omutufu. Ate Idi Amin nga nawe nti yali nnyo nakyemalira. Naye abadde nakyemalira nnyo. Kubanga obwagazi abannansi bwe baalaze Magufuli. Nga muli basanyufu okufa obufu. Era bwe bakuzingira mu bubuga obugaawo ne bakuteekako akatweka oluusi bateekako kaffene ne bakuzinga mu kabuga akatategeeka ne bakusa kagaali. May his soul rest in perfect peace to the son of the land of Africa. Yep. Pombe John Magufuli mukama katula tusasira ebyamusobako abadde musajja mukatuli kinnyo ng'ayagala nnyo okusolooza ebirabo mu church bw'abasabye ng'ayagala nnyo okkuba ebivuga mu church bw'abasabye ng'ayagala nnyo okusoma verse bw'abasabye akoze n'ebintu bingi mu ggwanga erya Tanzania. Nalabye enguudo. Nze ng'omu manyi Tanzania yonna baali bankwatidde. Singa ogenze kukolayo ki? Waliko lisaaki? Eriyo famire ya Mwami Nsubuga ate kira nage ngenze nyumireko ng'omuntu. Naye nawe okyuseeko ku bulamu bw'ensi. Mwami yanteekamu tiketi ngende Zanzibar yimi. Lumia bayaye, lumia beka, so, abe nansana. But I really had fun. Nti ye mtu ya keda kumachana agama tuta gechivuga chila okuzimbi wanga. Tituli kuchivuga chimu. Engudo zo zibadeo flyover zi nazita kote izi flyover. Awali, oba company njogi, bana agamu, ne njogi da maulide. Awali company ya azamdo ze wandi gambi nge sivukuli ya ayo. Baina flyover jiba zimba wao ya labi. Nga ya tabu. Nti mumbera yonna yes mulimu byatatuukiriza ngo omuntu cause is human naye ebintu ebisinga abikoledde ddala abantu baamukaabidde omulambo gwe ne bagwaniriza nga bayaniriza Yesu kunakula okunyonya amatabi ne baala ebikole bya green. Abantu abasinga tebabadde na mask abanawe baamalayo abazambala tetufa. Kati abavudde walonga bagenze tebatuddize kirwadde ate bayinza okukulembeza kwanga teyagenze yazikidde waliwo bannayuganda abagenze abaalokuka bambadde masiku wange wane waiwe bokovid wali bamanyi nti kiko so bambi yazikiddwa bamukungubagidde bamutambuza mu bitiibwa bitundu ebyenjawulo mu ggwanga lya Tanzania. Abayimbi baayo bamuyimbidde ennyimba eziwererako ddala. Mubayimbi omuntu akyasinze okuwera so much affected is I'm Harmonize abadde amutwala nga taatawe. Wavuddeyo omuwala eyagambye nti nze Magufuli yandekedde omwana njagala oba mwagala mutwale ku DNA test I have no problem. She's a sexy. Nga bakedde. She's a sexy bitch. Abaana nga bakedde. So bagenze na yavuddeyo so kati embassy ekyayinawe mu naye okimanyi abaana bakyayinza okweyongera bakyayinza okweyongera kuba abadde nnyo mukwano gw'abantu. Abadde mukwano gwa nenga ina limit. Abadde president yalumirirwa abantu on many occasions alabiddwako nga akaaba nga abantu bamuwulira ebizibu byabwe bayitamu. Ye president alagira na omwana oyo ayingire emmotoka n'ayingira. Like he's been a true son of Africa nga bwe nkugambye nti kibinyo Africa efiiriddwa. Kikijja kuba kyangu kyakuzzaawo omuntu bw'atyo. Mukwano gwe Uhuru byamuyitiriddeko Kenya ng'ali kuyogera owa Kenya. Negamuyitamu. Like. Kasito wangu obadde nnyo mukwano gw'omuntu wabaawo byojjukira no amaziga ne gakuyitamu kijja Magufuli bambi naye yabadde awo bwatyo Magufuli nno nabadde n'abaana bwotunulira kubiri ku internet bagamba abaana nga bataano naye boogerako abaana nnyo babiri ab'omukyalo ono ali mukintu naye nga bagamba he had a total of 5 bati bale bogerako nnyo omusajja yenna yadde wantu akijanjala netugamba mbu omusajja omugaa tabalirwa nzaalo naye n'ensi yonna omusajja yenna tayeetaaga kubalirwaki nzaalo era ku nsonga ya Magufuli ne ojjasanga nga neeno mu Uganda waliyo akaana ke tayajjako wano
Baba ya jako wano. Jasanka tojukida alake dube wa ya gida. Neba tugamba mvanunji vichichi. Mm-hmm. Temichi susa. Neba... Temichi susa. Omugenzi mwama Gaddafi wa ya jako wano. Neba ya gida. Hey, tutunuza yo mundo yo basiba. Njogera ku bantu abavebwe ne bajjawo. Usanga le seyo na iwe ewalala. So so far yo mwala bagamba embassy chamu holdings on two kuzika kugwe bagende ku DNA test. Tebagala ku disrespecting the dead. Ne bintu bya koze the late. So bagezeza kulabanga bagala bachikole in a systematic way and a very humble manner. Mwachi ya chike day. But I think ngali kushua wini kubo mundu obatokede obatokede kurensonga omukulembeze abadde akimanyika ngambe taliwo obana abade bamvuga ngo mtu alayo twasaka kuvayo ne bokola chi nanga mane baba ineje balaga obabatwalira mu bugombe ojukirone yali atumonya wonyo ano kumacha baba ka muzimbe ngudo bali mbya lwazimba kali ojo kuda atamulire kukali naze ali kufa tunyigirie wantu wafunda muveyo ngende namubuza tuveyo tudde wagola gewa da olio seroleta kano bananga abavuge motoka ze bitongole dale bya mandale bya maje police dale bya security bo mtu sanga kugona fe tuli bantu tumalanga ko mirembe omusanja akukubidde obugombe ajje yo mboka asonga namugamba kati tuveyo lagewa mumuli mukintu mumaso getulaga wasibye ne mabega jova wasibye olugoro luli tuwe lusibye amagenda na madda tuveyo lagewa tuoningisa chiboko naye bobola banga wali weta agengudo nobwangu kali naje wazimba mchalo wali sende wali namuga baba ga wazimba ngudo muri mchalo muzimba kali na jangu gendo vugira ku kali nazo fa wata ina kali na tuwe sija kugobaganyiza ku ruku ne chance sa ya mala naka kanando zanga tegede nenga yali yala lagawa wachi te yaskela na asula yu simanyi ati ne bwa tali kedde sa 12 moto kazale zina tadanga mune mbanga siriwo kutubala Naiwa baba ajikira akamoto kakatona akamburu atusi bwati opombe magufuli bambi we umuzidwa tugamba pole sana kitegeza ki pole sana mpola mpola pole lala salama umule bulungi netusasira ko baganda bafeyo kuva Tanzania netubagamba nenso bya mwemizuga ayogera Swahili fluent wacha batanjigire Olabe kebisele bisingo ba mufumbira atenga yali mudira kula business. Ambaire. So kakati abatanzania tubasasidde konyo bambi ne gabinji byalesa abakoledde katusubire president yomuchara the first female president of Africa. Ezengudo kubanga ate atambulira mu koweryo kubanga abadde cross amaze banga ne Magufuli I believe ya adopting and since she's a woman njagala abalage ko kubanga muine ndoza yo close anti mukazi njagala abamvugive ono mchala chigundi ova ku musaje yatendeza parliament to 19 members egwe asaje abo baba ndalanga bo banache malira ne ne uza wa omanyi let me tell you one thing malira nachimali simutwala ngambo mutwala nachimali ye muntu akerecha nakole chitu dictator actually the good sweet dictator let me tell you one thing if I was president of this country I mean when I was so kola biri ndikupenyere nalise se ne mpera parliament nga sina gwenne buzizza yonna no jijjawo yonna ne jiyuwa gogo emyaka 10 bije bamaze bakoze kibaso okikubalira segirinya bojjo ko kweyongeza sente gobojjo parliament abantu nga segirinya banadda abantu abakola nga mfuna sectors mwemba teka okay sectors zinazenda abantu ino kati ntunulira UNRA yeta go kuyuwa kuva kwa simula mpaka kwa jukulira like kazimba kwa ngamanti no there is a channel sma kazinga channel yakakolewa wane na chivubo ndi yayise mu ngenkuba eto nyempia ngasiyiwa mweni na chi sementi ba mugula mulwe nanze mukulembeze egwanga mbanna bayiye danga sina kwene buziza ko parliament njijawo ne nkwata police musabe musabe mukulembeze ne nkwata police kufuka mukulembeze ne kwali atulaba ne nkwata police eyo anjijamu buli msajja akuze Nengola edit mbakwata mwengalo. Nendio kanyingira omanyi sekta wanezi tutawanya zilinga nya. Nya. Tuina eye nguda. Tuina iyo byobulamu. Tuina iyo byenjigiriza. Tuina ne ya migration. Ebatwale bulaya. Eyentebe. Nenkwate kisawe kyentebe nenchi yuwa kubanga bananga obulumi buli kukisawe. I don't know who you are going to tag. I don't know who you are going to call. Obulumi buli kukisawe entebe. No maloku so mwana naberanga ina ticket ya ina visa ina buli chitu chimogera ko jalaga akawala ne kamugamba to ina dola 10 togenda
Na yenze njaka lutuwa lo mkisa guno gula vula. Omuntu ye na njaka kutambla rumunga ne this guy zinze mutante gira. Omuntu andile kenja gas. Nyamu olu yi. Tukula bode masi. Baka ntu olu yao wajia kuhulira. Omwana tunze nebi jayo wa wagambo manyi. Ndiba gulira abafunga amada. Ndiba gulira we mba zike wala. Hakuse kuchisawe mbu tambu dotia. Gowa zizotia buwaba doji yao. Mze na kuwa umulimo buta kuwa msala gukumala. Mdoke mmaleka abantu emirembe. Kwa ndo lagawee wako njiziza buwe watu. Sinze. But abana batu weleza messages. Abana batu kubila. Ntwa naimu ababela kutivi. Mugere kwa kuchisawe. Kwa hinta po wano kororo wano. Baina nebanywe la chai kati. Wajilabie hinta po. Newewe kufisizia lifana. Mze nakambi ulichendo kia kungenda kutu walanga wola. Wabalabie. Hinta po ya Uganda. Baga matujuliza online. Na hiyo wabalabie hinta po. Basi mbala ili neko la muna akasota neyi ambu kabweke chizime jechikoma alaje wewe watani kwa kunya chai. Boko wangofuna otu ulanga baku wakachai. Nga urechi chapati yo. Baku tuwa yako ni mkasudi ya kakubeifana nyawe vya selfie. Na otu nguli gawa nene wano passports. Uganda tenyuma. Bagamba tuliku online but si utuchi alimu analog. Wachi tuwevuga speed nga tunajitu ukakonze. That is my question. Bawa wano ku passport wano. Bawa gide nyo wali mulufula kubabu muba banji njane kuruma uchama kwa mulufula reke namba yomulai wali wajanga ya sigaza mazinga na transport banda bantupeta agaba luweze kumutu wa wansi banda bantupeta agaba jukile nchi wako lida mtu wa wansi mazinga batu vaka babasajia bora otuka wantu wa wani bakubuza kumule tila mumoto kedimu esi na ingila muofisi na genda kuinta neti na alababu katuni na alaba filmu na inyo kanadeka oh yes. Nanyo karadeka ni mamukulisa. Na yu mtu wakulida chechifu. Luwachi tovaa kwa muofisi. No chitambu lako no gabane. Luwachi wano banji. No ba mukambwe. No ba muzaba nangabali muofisi. Mukola mili mchia bantu gaba itilito bunji. How many people do you give appointments on a daily basis? Hivyo mabie kwa ata. Hivyo mabifa. Hivyo mabia muzungu. Hivyo mabisi katida. Ngabifa gulidunako. Nani tudeyo kumukono mukono tuwandike. Nani tudeyo kumukono mukono tuwandike nga mungalo. Mazinga. Bana bantu bajukire tubakolera munna Uganda omwavu munako ataina wa de 10. So ogulide akulira bitebe ebyo na dala wano ku Interpol mwa kisawe chenyonyi wano tufunira passport kagamba ko nakalaini ka kafa abalinya ku nyonyi mutereze mulabikenga mutereza ekubo yabo naise mulwera bunga bagenda naise mulizayo masakoyo muzivu kulika yo masakali ana na babayo kulikolo wandide kemedi asina meleje nalide era ajati ndopa fifi yande se na mwenye nende biyakutu seko na gamba wonga walavi ya bitegede bulungi okay uwele senga kari koko yange wajidese yange mwenye nisa tewalide tewalide mpa wabide tewalide anko Kevin ndani kandetani sokulopa nenga ba mkulike muna baserebu abawereke deko munafe ku mukolo munama wele munafe ampoza kola mikolo na mbaga mikoleje kuba kulisiza yo mwena mwe bale nyo mwaise mulwera abakomeonga muri bala kunyimiza naise mulwera lubuto ruba rwadde ruomu kuto naise mulwera sometime back bali bagamba bali kudabiriza rera that was that waliwo amazwe gatema emirundi yinge biyo besa ena Tu. Kati no mbuza chichi. Oyafane yasike njawulo banga. Waliwo balaga babi ko baba kyazimba nti bana maliriza. Bininga amps. Awo Magufuli omugezi he so rest in peace. Ngakwata contract ngatamu adwa de chimira mugamba rudde mu ku level je twakulagira. Naye wano contract akola kasasiro gobongera contract. Gobongera no mushara. Waliwo dwero bali bazimba weru bo wangali akwewola sente parliament yazi. Nga investor ya jaba muwole sende zimbe. Ya leta pulani yekaeka na uli lo msimbi gwebamuwa. Nepe wa na Uganda. No gendo bugenzo ufune sende zima. Bajiza niyoga. Miyoga. Bajiza no kutemako mtuwe chimiechi. Kakati. Nse miyoga. Tezata andikota mbulo wa bajiza. Nse sima njine miyoga chitegeza na empu ya zili msende. Ya miyoga wembaza nchifu mlanga wen chitegeza kweyo za yo za kono. Na iseko murela but no work done man. No work done in Rera. Kubanga che babise. Babise mazibutaja wagulu. Na ya kanya kalimu omuntu omupya kukubo elio. Bojango vuge moto keyenkane ya mazinga. Kansa andabula wako. Kansa andabula wako. I imagine. We nakatuse. We nakatuse na nagambie Kevin Muganda wange. Mazinga ya ita hati ya wantu. Kubanga. Kwa anche yange nsajia. Wajibanda gaza. Akaso sena kenkanze nenji siba nekutane mipira. Kati yewe kutide mipira.
Sinasiba nakuta lupanga ngomanyi. Ninju so. So there is no work done. Atete wali kapande kalaganti ni wachi akola chi? Bati azimba. So mndoza waku vechiraka nechigwa. Mm. Tukonye nkuba yebirake yechiyai. Mwakina nemukuba echiraka kumunyenyo road. Mulinga batena chi mwakola. Nemuja nemukuba yebirake waneno kuida sweli ye. Mwaza mugaba. Chiba ita mugaba oru gudo. Novu gango linganga afugide ye ye te. Eka nabule mwayo. Munda. So bechi kuatako. Mwwe ngawe gami zizu sikite zututa wanya. Education, mwikuwa nga government ya pichai inesumede didi mmuti. Mm. Mwimba president uwe guanga, banoba muyingo, bakina ni. Njua yu wavo, ya labi. Muyingo, ila, kutandi kide. Muyingo nanka vila, sipa hebo? Mm-hmm, hebo. Kuwanga ye mama, tita gami, tata songi kako. Tomu yuwa. Mm-hmm. Eh, otinde. Ando, mbubobu maise. Kuwanga mama, tita first lady. Eh. Uchitegi? Eee. President ya bawa kusula. Ya doza zibako zinokoma. Hatibana wangu ni hamba koba no. Njua yuwa wakubana mama taina kude mkenda tambula. Mwaba tambula mpola ji. President yo mlese wa wali ni yakula wakula ni yakubwa. Wezi ya muduwa alido. Neso kanku wata akulida chiruduwe kawe mpabachala webaza ya ni wateka habana mbutevi. Ye kanoli. So kwa leke nitandikida kuono wabachala. Kwa leke nitandikida kuono wabachala bitu sensitive. Nkwata jikulira muteka na chigo ngateli ya muchali atali na mmere nsiba asiba buli chigo no kuntebelodi komela lye chigo libinda ni kuntebelodi ni kuntebelodi ademani ni teda nga kumelodi meilo de munda de araroza nga wali sele na ye chigo so kakati mm. buli sekte no je nkumenyende mazinga mm. nzija mu muntu ne musiba abasigadde ne babanya Mbasiba, simaanza nali PPS, walingo mjukiza biti. Simaanza nali PR, walingo kola, chimwe nane mba yuwa yote liyaba chalira. Nemba teka kono lula doluka amwe corona, temuva yote mula babantu. Ate mwambala mask 24/7, punishment. Nengu ata oyo wempa kuwachi rudu. Afonde nga le rozo kambu. Wempa kuwachi rudu weka wempe, nenumbo weno mnyonyo road. Awunyanga buwa ya gala. Eche manga wajuda bafumbe mela basika chapati. Kwe gamba. Bakumwe yembie vawa mudwa idao. Si njiru alido. Bajanga, no, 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 you can expect a lot from such a big institute. Chitegera. Mandagala, suweji, webiega, tabio, nabio, nabio, no, chitegera. Mm. Tebina ndo zubawa tufu webiega. Se wanyana, nakulewa konga weka lakasa zani, kakusiva damu weka lakasa, chichifochi unyanyo. Omurada jamla mua vayonga rode kansa. Mwa mwusaka plasita kumumwa. Nanzuwa yeka lakasa, mwusawo na aleta chiplasita jina yake. Jiu. Sidika ko ngachesente eh? Pulasita nzendeka oh papula runo lukalula bulijo echinechi pulasita echinechi basiba kumundi ngofunya tile jamanye so kuguru era chibachi zito wange chisemiti milioni ngabita ah awe malo kubasiba abo eh sekta zenku menyedde nga ngenda nga nkwata musema teka wegwanga eh bade mayingo yingire ya maji ah ya maji ya maja wadewa chaina discipline. Just wana wabateka mpolisi, mbantu wabulijo. Majete kaina kubanyo mbantu wabulijo. Bana wabaleta mbantu wabulijo wabalete ruo buzivu. Muta manyenti mbantu wabulijo alia haba maje fujo linji. Mugja kola nye fujo. Ya haba maje wana wabaleta ruo buzivu. Mbama loku atamu wabu kangenda msumateka we guanga nga mteka muo mkono. Ngonyo gotola wa. Nganzo. Waluwe banyo gotola wa nsine kankana. Ango wenjaga loku ata. Wenjini woda. Hey, chiundu temozi. Chivundu temuchi yuze ni mtu kakugumba. Nde chechimanyi. Ala. Nganchi kwa tamu asoka nsija woku londe chita evisanja vivili. Chino chemumpade. Nechidako. Ukoma. Eee. Nga president ye nadja mugwanga. Fuge evisanja. Ebi. Queen. Kupa mwaka fana nyi. Ochitadeo kati kati kati. Ogeno furu mawano nga. Hmm? Drone zo nozi weze. Hey, nga mpela wela bi drone yebyo nga ngenda mu makomera nga ngenda kwata akulira makomera nga musibile eruzira nga kuba is a good man somehow he talks akulira makomera byaba shaija anti amanya pronunciation inzo je nyaliwa byaba shaija he is a good man nali nyingide ko mukombo iye eh eh ngogo no nyamu chingo tudde moto kaziliyo bago no vuga no lemera yo anti jira ko No, he's a good man. Tebako yimiriza. Asume wafi. Eh. Afu utuke wafi. Nebata kuteka mku mboko. He's a good man. Teyaragi ya banawe kumboba. Abako tegeira. Baba manjama yanchoyo. Ye gundi. Na yenganze zija yetwe. Nza. Bakubewe wane. Sigo hina dread. Ah. Wange ya biyaka simu. Bwe malo kini wabasha izakale yesi musiba. Hmm. Nga mugamba. Njaga tunule mukomera munabayi no busango bupeti peti ye. Cases. Na bengoko. Bakolebi onelezo vya bulunji guansi ye. Balongo seje miyala. Basi bako uyo mvuka. Basi bako mvuka mbu guakuli ingiza mkazi nga anaba.
Oyeri yetaka nakusiba kwa mada. Oba attempt rape. Akasangona katono. Antu wava mukulingiza agenda kwa ato mukazi oba abana bato. Oyona wabata nsukunu nikira dala. Nipo kato yomuteka ko kwa mada. Gwa rape or defilement. Nabira yemi akangeme. Ana. Mwengenda wemba mweche kitongo ngenda mchitongo lesike damuzi. Hawa. Ngangenda musike damuzi. Omutadde wa. Muumulizawo simumalinda budde. Akozeke chimala. Omuntu akerencha na agama anti gwe mukyala gwo mulamuzi bobo gani okukanya nanga akukulira gwe nsonga yo tujja jiulira omuntu nga oyo bwate anti kugambye nga muumulizawo nga nzidiro lyo mukyala yekisache nga muwo bukulu wate we kubidato omuntu avuganya munne nze mba na mwanti ngezo genda kukulemeza nga mazo kuwe inge nsonga zange ntunenda wali ebituli wali ebituli yao wawunyi doro wali ebituli ngandiyoka nkwata amateka ngambaga mumusajia ina gobaleta kugwa repo defilement bamu bamulawe pada mkuzara ata njaga bamulawe with evidence ngo mkulemeze bandete da katambi ntiyala widua omusango kwa msajia defilement wa repo ngwagala mumu kwa muzimu kazi yali azadde ku mwana kaza langakota gujimi didamu Obomukaze yali akwatiddwa ako. Ya muhimirira. Victim war rape of environment. Na wabatabusaga yakutabusi. Kembanja gala kutereza Uganda. Kuinyoli na abantu. Ngangu atomula omusango omulala. Nina atenchazala. Ngangu ata omulamuso omulala. Ngamugabe baleeta omukazi. Banakubyo omwana. Ban omukono gwa yakubisiza bagutemeke engalo bbiri. Asigale na ebikugubye. Kyakulabirako. Ngende bagamba walwala ngobulwadde oluzira government yo nebegenda kwogerwako nnyo mu byafa it is okay ntayo government yesi nani okantuza abantu ba contractor simanze njola kasasiro simanze njera ngudo ngamba gamba mbalabula asoka balabula mbawadde emyezi esatu probation buli aina chaino tereza gendo chitereze nabo bajjanga bagamba tuweyo bukadde kusendeza government zetu babanje tukusasura mugende mutereze Mulemerero alemererwa ngangwata ngambisi basibebe nebigwire bikole nsobi. Kubanga baba zekola siku kulambula Uganda. Oshitegera ngandi okanyigira ke CCA. Mama. Ngandi kwasa. Njikwasa jati hadi jana bu Kenya. Na bachali wo ngachali na manya agali na kati. Si wa president againa ataja ti omuto. Ati muchala. Awe buzi wa mwe. Ani akulimba. Anaba chali mukamu. Wewe uchowe mwe limba. Anaba chali mukamu. Nga nkwata jete adi nyukwenye nga njingiria mu KCCA. Buri ayola kusasiba nga mwiwa mwala. Formula tusiba kuli kachicha. Nga tuzimba ne komere pia. Nga tusiba ba Ivania kumona. Chibusungu obujewa. Watuse kwa Ivani kachoke. Kumbende kwa mugafa. Ivani hachio musa. Kusoka mpozi gafa mvinduka. Ada genze mchigo uya. Kumye nao. Tucha yu programu chela cha weekend. Tugela maso. Fifi da Queen MC Mazingo mwana wa mama we. Tugela kwa te kutuwa kwa mugafa kumvinduka. Fifi hata ye mnae. Atindo musi mazala jani. Atinde komera. Kale katumule munga po gani. Katumule munga. Nenga kwa mbabu liya sekita chize. Bani. Zogendo iyo. Nzebeba ma Mpazi iso ya reaji. Nye yose kitana tu gaya jiku watawa. Mkulikeo. Nae baba kuide mimi gegula baini. Baba wande. Bale wa jiku. Ya simbuba genze kuraba kugundi genosari musale. Genosari na tunye kumogela kwenye ubiari. Aveko cha aba wali. Tunye kumogela kwenye ubiari. Kensa wa ya sente. Agafa kubidua inga gawagidua Manera Quality Auto Fix makerele kavule Beba kugumu kuchusa oilo we moto kizo chika chona Iranga balina ni tabi pia Aumuchiseka market. I'm nothing, because it's...